Ugandan lifestyle amanya nze segawa mulishide mwebale kulaba nokugoberera gwene itago komawo nga tukomya okuva ku kisaawe entebe okutuuka yonna yonna gyolaga waliwo yangambe nti nze ngenda saidi ze ekyegeegwa ne mugamba yi tutwala abantu kabongo onyuma kyegeegwa kale ndoze enteekateeka maazira bitu atanise dozi teekayo bantu banyo betugenda obaleetera ofe eno twabagamba yakiseera buseera kati nonno agabaddewo wiiki eno yona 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 omwami Joseph Mayanja oba abangi bemumanyi nga Jose Chameleon kigambibwa okuba nti abonaabona oba akyawera ennemba n'obulwadde obw'ekibumba kosa n'akalulwe nonno obumu ku bulwadde obuyinza okwatakinga ekibumba obwa hepatitis B A ne C then waliwo obulala obumanyikiddwa nga fatty liver ndowooza nabwo obumanyi kati waliwo n'obulala cirrhosis ndowooza oba cirrhosis nabwo gye buli then oba akalulwe nabwo gye buli nti waliwo bwe twandiyise emo koromotos oba koromotosis kati awo nkulaba ondabye sobola okumanya biology engeri gyali yakuyisa babuyita emo koromatosis bwe butyo waliwo ne bwe bayita Wilson disease bonna bukwata kalule bukwata no What do you mean? Abuja nyo olw'ensonga y'omwenge omungi kasita oba ng'onywa spirits muli walagi vodka w'ebityo byokya ekibumba nekidamejinga kitegeera bw'ogattako ebyalala kati ate Chameleon abantu abasinga obulwadde bamanyidde nnyo mu kunywa segereti okitegeera munwe kumuki ku munwe okiwulira bulungi nnyo kitegeeza awoneranga kansa asobola okubeerawo mu mpolampola naye kati buno y'obusosi Nasif olowooza ki ekiruma Chameleon temulimu stress obu sirowooza nti stress ebeeramu obulwadde bwonna busobola okujja mu kiseera kyonna era waliwo abantu abatera okugamba obulwadde yabwereetera biki biki mulimu obulwadde bweweereetera siriimu oyinsula omwereetera that is what okuzadde naye kubanga tumufunye mu ngeri zanjawulo naye nga kirwawo okulabika siriimu bisinga fe abamwereetera nti munaye ogenze wegase n'omuntu tomanyi status ye ng'oyoola mulimu n'obulwadde obulala okimanyi bulungi nyo nti onywa amazzi amabisi ojja kufuna ki obulwadde bwe buti ne bwe buti obulwadde waliwo abatabufuna naye obanga waliwo obulwadde osobola okwewalika osobola okwewala naye obulwadde obuli munda eyo akina kibumba kyenda mutima mawugwe ebiseera ebisinga yesi tumanya kyebivaako oba kibuleeta naye nja kusanga omuntu nga tanywa sigala tanywa mwenge nga mulwadde wa kibumba kituufu ojja kusanga omuntu nga tanywa sigala tanywa mwenge nga ayina obuzibu ku mutima oba mawugwe kati obulwadde ebiseera ebisinga tetugamba nnyo omuntu oba tetumupiininga nti abadde akola kino ensonga lwaki ali bw'ati nga we gani tukujjako siriimu yosomanya nti yatabaala oba okitegeere kati nti nze obulwadde sigamba nyero ebisa ebisinga nze omuntu walwala obulwadde bwonna newe wasiriimu olumu kyosooka omugamba nti ng'akoze eki kati kulevo Jose Chameleon gyaliko golowooza singa wabalukawo ne bagamba nti kati omusondere akasente kikola amakulu kyemanyi tanatuuka ku status e ate nga basinga kijja kuba obulwadde mwattu bwatabu katolo bwa matu amulaba obulwadde tebuliko mugagga na mwavu juzi twabadde wano gwe kennyini twabadde wano nga tukola story ya yono kake yafudde nga bamubanja obukadde bina mu muddwaliro naye mumanyi sente z'alina nyingi so nti ebiseera ebisinga ebintu by'obulwadde ekintu nga kigudde bubwi ng'ate omuntu nga yeyingini oba soosi yalwadde ebiseera ebisinga tebiba byangu nti oyinza n'okwekanga nga tayina access esayininga ku kyeko oba ku gundi kubanga embeera gy'alimu oluusi nga tekola ki
tekikola. So nti omuntu ekituuka mu status eyo, totunulanga bali nti nga abadde ne ssente, nga mugagga. Kubanga tomanya ki mu nsawo y'essaawa eyo. Kakati ka miliyoni, bamaze ebbanga ki nga tebakola. Ky'osooka okwebaza. Nti oyinza okugamba nti Yesu abadde alina. Naye status eyo y'obulamu, abantu babadde alabirira, ojja kwesanga naye atuuka n'azitowererwa kubanga batakyayingiza. Kati sigamba nti n'essaawa eno kyalimu. Naye in case kiba kize bwe kityo, togaana gamba nti nno kankwate 15 oba omutwalo baka kaddokamwa. Kubanga tomanyi status kati gy'ayitamu, tomanyi mbeera gy'alimu oba olimba. Naye ndaba obulwadde bumukozeza. Yagejja. Ye kenyini ye akugamba tagejja takoga takola ki. Talina kyakyukako. Ye bw'ati naturally musajja mutono alinga nze mu mutono muddugavu bw'ati. Okay. Kati saagala omuntu yenna atandika egamba naye kakirabe anyonyo sigala no naye busookeye nagamba oli mulwadde wa kibumba naye nga tonywa ku munwe gwa sigala yadde gutya naye ng'oluusi wasikabikakka oluusi mbeera yonna esobomu mbeera yemu Nasib akomedian amanyikiddwa nga MC EDZ ye yani EZD yaziikiddwa lwabadde nooza olunaku lwajjo. Jukira yafuna kansa ndozo emimiro era nabayo nasaba ko kubuyambi kino na kino na kino na kino na kino omwami oyo obibereddewo nga Maulana ne Rain ekigambibwa okuba nti nno Rain kekana akatono akabanyikiddwa nga Kalubega Obedi ye mutono omuddugavu ye mutono omuddugavu okiwulira oyayimba ne Betina na Mukasa aha kati yakoze kyebayita okukyala mu nkukutu okiwulira gabyafulumya ebifaananyi nga bakyadde mu nkukutu mu mpola mpola w'ebityo nayeoza si nkukutu kirambulu kubanga okukyala tekuba kwasasamiza yakyadde nga ndowooza ewomukyala we Sherry Cubs kati mwattu omwami ono nga tannafa yavaayo n'agamba nti ZD Rain yali asente zange za mbadde nonge nagamba ez'amabugo ez'obujjanjabi Rain naba ne defending n'agamba nti bansindikira emitwalo 18 era nga njagala kuziwa EZD naye unfortunately wafiiridde nali siina ndagamuntu zisobola kujjayo sente ezo kuba zaava bweru naye nyazikozesa manegramu osobola zikola ki naye nga siina ndagamuntu so mbadde nteekateeka kubaako bwe nkuŋŋaanya wano okubwange ngende nzikola ki nzijjeyo zo zikyaliyo waayi simanyi oba zikyaliyo kati mu kiseera kino eno olowooza omwami oyo EZD kivudde ku ki okuba nti banoonyeza obukadde 24 ne bubabula omwami n'atuuka n'okufa kisoboka bulungi musana okunoonya owootaano n'omusatu n'obubiri ne bukolaki kisinziira kubanga muli kintu tuyinza okubeera n'ogamba ba life saver naye mumpa obukadde 5 ne bakuwa 10 okitegeeraokakasa yes batandike sigambi ate kati olina buzibu kibaveeko ogutosebo nange terundi bulungi nenzijano ne mbagaane mumpa obukadde bumeka ne bampakamu okay oba okitegeera nti abantu tetwenkanyankanya mikisa ate omukisa gw'oli si gwe gugwo musookera ku platifoomu emu naye oli nga alina abamwagala baki bangi naye nga gw'oluusi abakwagala baki batono kati oli ayinza okuba nga alina emikwano nga mutuufu giyina gisobola okukola ki okumuwa naye ate ng'omulala si bwatyo bw'ali so nti bwe muba mutambula babiri kati titulaba nti Maulana ne Rain basobola okubeera buli omu n'ategwa omukono mu bantu be bamu Rain nafuna emitwalo ameka ate lwaki ogamba n'ategwa omukono ate olaga kibatu oyagala ogamba nti n'ategwa ekibatu kale ekyo kyembadde ntegeeza Rain nga bali mu audience yemu Rain nafuna emitwalo 5 Maulana nafuna emitwalo 7 bali ku stage etya kitegeeza nti waliwo oli agamba nti Rain muwe 5 ono muwe meka 3 nti emikisa tegyenkanankana abantu obwagazi bwe banyi tebwenkanakana ate n'emikwano oluusi gyolina gimatalinga kati Rain ensonga gye yawadde matiza eyaki eyokuba nti ensimbi teyalina ndagamuntu no kakati tekibeerawo abantu gye basindika ssente okwa enkola zonna ze bazisindikiramu nga zikwetagisa ndagamuntu okukola ki ozigyayo naye kyebuzibwa nti zikyaliyo Rain wabanga yalinyako ku nnyonyi
ebi documents ze yakozesa kemaye kubako gundi ngofuna passport ino bani ndaga muntu nebira kije kitanti yete ndaga muntu anti anmwishi dice garment zichaliyo nge kibuzo kyenebuziza nange si nawe tochimanyi zichaliyo simanyi kakati weziba jeziri muna aso kugamba ensonga ino okola ki nojulizi nyo zibanga teziriyo atamba mchama kakati atawo yiba bidala chovula so ajigenda mu details okuja nga gunja nane kumusalira ne message yino sente zichi aliyo sinazijayo kati okumusalira sisa kusalira muntu musango nze mulamu bwange sisalira muntu musango katonda yakola ki ya sale bisango wabula solo okogera ku nsonga kubanga yeberawo kakati wabanga mutufu sente nga mutufu yazikwesa kwa sente ntono nyo ate busente obutono kukolimisa kibi ekyo yakyogedde ekyo yakyogedde nti jale 18 oliye teyogera ku mwendo gwa sente newe zibwa 15 mutufu omuntu nga alimbwetavu muli shida obanga olimwetavu wa kangambe kya kunywa minute maid wa 12-13 minute sitera munya kyona kyekiri nti obanga olimwetavu wa kya kunywa ekyo oli na kuwe 15 nga mutufu wadde mweta vochagala oli nezija nezija onyigira mutufu ne wakwade ogamu mutu tina sifu yali 15 akirabanga echa echo muzanyo nenga mutufu gwali ozeta gange sawe okola ki kati ne wajiwa jali mitwale 5 oli enzo kuba aliyeta gidagali ya mitwale 4 obo kitegeera kati ayiraba ino kubanga munyivu nga simu sanyifu kubanga obulamu bwinzo okubanga bugenda gwengo oli mubuza nyiramu kale tusaba omungu omoyo gwa izedi agulamuze kisa kitalo nnyo kitalo dalabambi nze siga mulishide